Nakate Florence akera kusawe mweyo okumacha era tumusanza afulumya bidomola mu nyumba era wano omwana we ajeye gali natandika okusibako ebidomola okutandika okukima amazzi kubabe bakimira bagetaga kumacha abakulembeze kukyalo bagamba nti tata w'abaana bano bataano yadduka n'abalekera nnyabwe mu kazigo nga kibeetaagisa okukola ennyo okubeerawo bagamba nti ekyalo kino abasajja bajja okukola mu factory ate bwe babagoba baleka abawala ku kyalo nga balina abaana era abaana bangi nnyo abatasoma nga tebamanyi gye bazaala basajja ne basaba okuyambibwako zadde abamu babba baabwe baali kuno bazze kuno kukola baamala ne bagenda ne baleka kuno abaana era omujjuzo gw'abaana abatasoma mungi abasajja abasinga bajja okukola kuno ku kyalo ne baleka abakazi nga babazaddemu abaana bali ku kino singa tufuna omuzira kisana ajja n'agulayo 5 ku 10 ne bakutula kutulamu abantu abo ne tubanga tubateeka awo ne bazimba ne bakuumira obulamu bwabwe kubanga abasajja abamu nga omanyi ebyalaavu tebaalaga abakakyala tebasobola kubabuuza wavaawa Nakate n'omwana we batambula butambuza okugenda okukima amazzi nga bagajja wala ddala kuba eggaali terina biziyiza ate n'empiira tekuli tekiriiko mazzi amazzi ntambulira matambulire n'ensalawo nsobole okuleetera abantu amazzi nsobole ofuna ekikumi ekyo naye munnanga akasozi kendeerako kaamaanyi okusinziira nganzi omukazi akasindika amazzi newankubadde ng'omukyalo ono akola ensimbi wabula tezimala kubanga abaana bangi baalabirira ekintu ekitali kyangu maama yeebaka wansi era nga yajjuzaamu ebidomola mu nnyumba mwatereka amazzi abatuuze basabye buli muntu ow'ekisa okujja okuyambako ku maama ono sente eziva mu mazzi tezivaayo bulungi kulabirira baana ato omu alina ku busobozi obusobola okuyamba ku bakyala aba ku tv bamaama fiina ne banna abalala ba pastors emuyambe omukyalo oyo abuzibu bwe n'ennamba ey'essimu gy'awaddeyo byekikwatako betulaba ku tv alina obuyambi kuba ku nnamba z'essimu zino 0785009878 oba 0756177639